vyema vidumu ni machozi na uchungu ni ghafla ni ghafla asante kwa kujenga Tanzania imara nenda nenda. It is the final channel be in the know olunako olwalero twakedde maulire mabi ga mukulembezo wa Tanzania John Pombe Magufuli omusajja oyo okubanga olunako olwajjo obekiro kya jjo yafudde Magufuli yafudde kitalo nnyo abatanzania mwenna nako wano bakyali bange abali eyo Mombasa abali Dar es Salaam abali wa Kisumu tero balaba wano kitalo nnyo bannaye rokufirwako president wa moyo naye ngensi yonna ekyakungubagira Magufuli abayimbi ab'enjawulo bavuddeyo ne bakola ennyimba nga muno mwe muli Rayvanny yalukozeeko dda RIP baba Diamond Platinum ne ba All Stars oluyimba nabo baalukoze wabula ate mukolo oluyimba ayina engeri gye balutaddemu nga yabo badi badi video tekuli maloboozi naye anytime soon the video will be dropping or the song will be dropping ebeera nga ekungubagira baba baba wa Tanzania oba wa Tanganyika Magufuli Pombe Magufuli oyo yafudde Diamond Platinum nakola oluyimba nga wolaba so anytime soon musobola okutunula ku YouTube channel ya Diamond oluyimba mujja kuba mululaba ne wano ku final channel weruna abaluze tujja sobola oluba kuonerayo naye no video session oba studio session yabaddo omunda nga bakabika jukira Tanzania etaddewo weeks bbiri ezokungubaga ne Rwanda neteekawo nayo weeks bbiri ezokungubaga nga bakungubagira omukulembeze oyo yavudde mu buyinza oba yavudde mu bulamu bw'ensi eno yavudde mu bulamu bw'ensi eno omukulembeze oyo Magufuli ekintu kino kirina kinene nnyo kya kikyusiza mu bulamu bwange waliwo amawulire agakutuukako ne gakukyusa mu bulamu bwo olw'ensonga Magufuli ng'ali mu kampeyini ze embooko yavugira ddala yembooko yavuga era ab'opposition ab'e Tanzania amasasi gaawulirwa nako naye tafuzeeyo wadde omwaka mu kisanja kye yalwanirira ennyo okulabanga awangula ekisanja ekyo abamu ne batandika n'omuyita dikiteeta musajja abadde mukozi olw'ensonga dikiteeta ekiba kitegeeza kino then I think we need some dictators olw'ensonga Magufuli ebintu byakoze mu myaka etaano. Olaba ennyimba zibayimba nga bamuwaana. Mu butuufu olaba nga musajja abakuweza myaka 10 Tanzania andijjadde ku leve endala. Leirewe, ennyonyi, malwaliro. Mu myaka etaano gyokka. Omusajja abadde transforming Tanzania. Mu myaka etaano Tanzania corruption tabaddeyo. Mu myaka etaano ejja Magufuli. Yagobako minister. Sina minister omuntu alondeddwa okulayira ne bamugamba jalayire mu Luswayiri awo namugobera okufuronti nabuuza ono degree ya jijawa yoyo Magufuli naye omuzira wafira tiwaba nsi itaano Magufuli naye engeri gye yagenzeemu bwetyo bwetyo yakama mpola mpola nga omusajja atema kitalo nnyo naye oluyimba erunagira wonna nja kuba ndubawa oluyimba erutuukira wano nja kuba ndubawa naye wemba sirubawadde musobola genda ku YouTube channel ya Diamond Platinums ne mulusangayo kimanyi lujja kubaako anytime soon tujja kuba tuluwulira oluyimbo it is the final channel be in the know I'm out.
kweli vyema vidumu, ni machozi na uchungu, ni ghafla, asante kwa kujenga Tanzania imara, nenda, nenda.